nalwawo nnyo funa laavu buli musajja gwe nalaba nalaba ng'alina siriimu nga buli ankwana mayindi yange erimu ekintu siriimu nga ndaba ng'alina siriimu kogwe kogende n'omusawo amujjanjaba kakati ekyala ekyala nga ne laavu yennyini naliko mu kibira kya Eagles Eagles Enkadde Eagles eyo kye nalaba ku baana omusajja yakumalanga n'akugambi n'akuyitira munne omanyi baawanikanga bawala balungi bokka kati abawala abo baali balungi nnyo nga banyirira kati n'abasajja abo baali bayimba bannange era ffe tebaatuwamu mukisa guyimbamu ffe tetwakwata ku microphone ya lwaddo gisemberera Enkadde tubeereyo nga tuweereza ngoye muyina okusomba emmere musomere bano bakazi baba balungi ate abawala baalinga balungi twagendanga embalala kati waliwo abawala ababeeranga ne bazuwe naabo twagendanga ejjinja siera byali giyimu eyo bazali ng'abawala balungi alla abasajja bamayinja mbalabe mbaleke twagendanga efooti ng'olaba omwana muddugavu naye nga mulungi efooti omusajja n'afuna loogi ttaano n'ateekamu abawala bataano nagamba nti era muli kati nze ngeri gye nnali mugezi nga mmanye ennaku yange nga nze nteekamu nga mugaoli ayagala kyakula kino soda ate bannanga atendeesa kino atakasenya nga wenjawula olukumi nataddemu abakazi 17 era ngamba nnina muze nava nga ku sho ngaate nze ngulya bakusaasira engoye abaalinga bayimba ku stage nga bo tebaba na sente nga nze mba ne sente nze nabanga ne sente nga mba ne miyoni nze kuva damunne Katonda munene kuva dda nabeeranga ne sente nga mba ne miyoni 15 naye nga sima kyengera zikozesa naye nga nzikuŋŋaanya ne ziwera ng'ozitereka nga nzitereka nga mba nazo kaze nategeera ekigambo sente nze abantu balowooza nfunye kati sente nze nabanga kati nze nagula ebusabaleeyo oba 15 years back nagula awo emunyonyo ne kalina yange gye nasooka okuzimba mu bulamu nze nasooka kuzimba kalina mu bulamu bwange naye saayina akawunti nga noona kusooka ndikola sente wezi nazimba we munyonyo ne nnemerera awo kakati nze nalina omukisa ogutalina buyinike abantu balina ekyo kye babuusa amaaso nina omukisa nga bwalaba era bwe saasoma naye nga ndi muwabuzi wa pulezidenti nze natuuka paliament namba netuuka ngaeyogera ku full figure paliament yeggwanga etasaza eggwanga ngaebuuza sente zenge nosasa full figure nze bantuma empapula zange ez'obuyigirize nadda ku ssomero okuzonda nga nesome sikyali manyi nenzinoonya baazinoonya bazaali za myaka emeka ne bazifuna bannange bankunywa ebisaagala nabyogerako muzeeyi n'agamba oyo gwe njagala n'agamba state house ne bagamba naasayininga era abantu bangi bali babaali babuusabuusa ebintu nebagamba kati ate nanyongerako ne contract endala nanyinisayina n'endala gyantaddeko era ne passport n'agikyusa kakati nagamba redi bampa redi nakuba nze nagigaana redi balondola nnyo kakati nagamba nembaga mumpe green saagala kundebererako kakati munnange bwebita tebifaanana bifuna walowenalaba luli nga manyi nga okyankala nyawo nga manyi munnange bakudisappointi nze kati bonga bino bakuwongeddeko contract zisanyuse kati contract ng'ogiggyeko kati kankunyumize mama waliwo bwe yali agenda ngenzewa ng'obivuddemu nga bakukyankalanyiza yali agana sina kye mmanja sina contract abantu bankwata bubi sirina contract yennakola na president wa ggwanga nti nkola kino ompe kino no era tewali muntu yantwala nze saaliko babbulooka babbalamu bakusaasira no gwali mukisa gwange direct from president to full figure tewaliwo connection wakati awo never kakati ebintu negotiation yange ne president yali yange ne president era saagenda nti ngenda kumusaba mulimu wabula ebigambo byenayogera ne muzeeyi yagamba bulijjo neetaaga abantu ngamu azaalira nkuze the first born wange mwana muto wa myaka 10 kati nga sina maama sina taata nga tewaliwo siriimu nga ndowooza nti singa wenfuna siriimu kati anaasobola kunjanjaba singa nzaala omwana olwambo n'obwokuyiriba talina jjajja ngenda muwaani kyova la njagala nnyo abaana tife tukudde kusa kyakatwa tukudde mumaka mangi nga batuli baana
wokuwa usigano mara miaka bidii wamaze sato wabakuwe mire wozengo ibuwe bityo katichi katoa sina chenza mosa sula kwa nino sabo kulisa abantu kati nanga nina kurecho mwana tumu sabo la ata ina buyamu tako ebicho echitono kale kwa kano katoa sina chenza chenza mwa ugena mwa sente ugena mwa chiso kakati tumu mwana omwana wange president we gwanga president Museveni era kino nkigamba abantu bano era linnya gwe osobola kulya muli yako noituma butumi osookera kumacya noituma nali bali bagenda nako kubi wali omusajja omwe yayanyize nnyo kakoza mutale yanyize ngamanyi mutumi omwana lwamfuna mbu lwaki omwana wange muzeyi ya mutu kati muzeyi yatuma omwana wange erinnya nga tamanyi nti nnyana kuzala mwana mulenzi bamuwala yambuza my daughter oli lubuto bamugamba na bugambi ngamugamba furufiga akola naye alina olubuto tatula nagamba oba nalimba dekire bagamba mutwale nakasero mu era nze bampa nakasero mu 5 star ne baramu yaliwo mama nacho obeje general iso naye lwakuba nti mama fina abadde ye mama gwenina ku nsi bifa abaddewo nnyo kali mama fina oyo nina bingi nnyo mama fina mama wange era mama wange bamwetanga namutebi kama mafina yenna motevi njagala nnyo mafina njagala mama fina nga sina mulaba nga sima inti ndi mutuka nako nga bwe njagala wana yagala president msebenzi njagala president msebenzi nga sima inti ndi mutuka ko bandi mulaba ko era nga sikiro otangako ne muimbi nyimba nga sima nyi kakati bino babiwani bo yajja olokuwa babiwani muimbi ate chali wange blood na igino goberera futwa gobera biyo buta mumuyaga chiza chibikula ne batubukula embutu ngatatumanyi te batulagawa tukomawa twagobera ngatatumanyi omusajja tukalawa kato omusajja ruvanyi manyi omusajja agamba nti mwebelere mu ngamba omusajja ono kino kitegeeza ki endowooza yo bwekugamba teyeewuunya layunfunsa muzeeyi yali amumanyi bawanga amumanyi bawanga amumanyi abaana bange bamanyi endowooza yo ekulimba entegera yentono sisobola kunyumya naawe eyo mbozi mwemuli ba idiosi emboozi yonyumya wano ate sijonyumya naye bali bano ba idios manzi those are silly boys. Era mba nawe tujinye bina. Nagama umusawo te ya yi. Wako umusawo ya agabe rinya. President ayingira wati ya mbuya familia yo. Ebicha. Rinya na mwa mwana we rinya ngato mwami wo wali. Muzayi Museveni. Amanyo mwami wange. Na mwami yeti ya ulira mbuba. O mwami wange doctor. O wama je. Ti ya ulira mbuba ya de. Tasobola kuri ulira. Chuchiringa mira kwa favor. It's a favor. Bana meka mugwanga baita Museveni. Mumu ina amalo muzala wana bana mbatuma Obama, simanyi Sulumani, simanyi Gaddafi, simanyi Beckham. Bota lirabana ko bota manyanga nako. Mumu muri basamavu just samavu. Idio se basumbwa. No. Let me tell you something. Yes. Muzala bana mbatuma Beckham muri mulaba di. Kati mve kugwenda bako, gwana beko ye mwana. Mve kugwenda bakana ne chankoredde. Gwa manyi nako ya tuluma. Katero wetu Katero babu cha kumacha na gamba bana efufika just want to spend the whole day and the night with you. Ani. Umuami asabolo kukiriza. Ani. Are you stupid? Wada manyo tegera. Onumula momo tuwe. Mwine mintu ya muza nisaza nyisa. Ni mwogera idio sewa mwa. Mwivu kazi mwocha wabora wina tinti mwotori ina maali. Tiyo baya kuocho buongo. Owange mulongo se ono walwedi. Aika ya kurukuta ne buongo. Tinti ya muto nyamutwe. I'm going to go to the house. Bwatambula kati gobongo obukutonya
So, njagalo baga mechiga mchimu nti erinya tata wange yali wa mwana wange. Era mumulaba ku TV agamba nti my daughter tanegaanangako. Yes. Baganda bange bali appreciate mubala bambera nabo. Muganda wange Natasha mbera na ye afayo nyeri omwana nanga mfako. Muganda wange General Moses Kanerugaba. So naffe tufuna omukisa okufuna ku bantu ngaabo ku family engezo kibale kisa kya Katonda. Okubuulira nti nawo ina newe embera newe gilambweti. Ono mtu gokubira akasimu. Aka akankwere ku Natasha ngakakwata direct. Ankwere General Moses. Oraza mugwanga abantu million nkaga. Nestari mpandi sezirimu. Nestari na national ID. Oraza abantu ameka muzei baso vana ganti my daughter. Abantu ameka na tata baso gamanti my sister. Obanga ngomubaya na ine mugenda having a lunch, no meeting somewhere, nakuta akulabe ko nga kumisinga nagulya nakutra ko outing naga shopping. Bantu ameka muwozi bakubira esimu. No jikwata. So ekintu ekyo ndi appreciate tuina ebintu bingi tuina muno mugwanga mulimu abantu nga mama nakyobe yaje nalweiso aba bakyala muwulira bawulire temumanyi bazitowa temumanyi kiki kye bali omuntu aba ne president omuntu ali next ku president banakanonite ba charity omuntu ali next ku mama okubanga omukubira gama a full figure. Chichi mwana wange. That's great. Gabina una ntawanya tinti ya. That's great. Chitiba cha Katonda. So ekintu ekyo cha ukana chanja ulonyo eri chitiba cha Mukama. Yes, that's right. Ne present ku bantu million mmeko kubanga manyi nga gwe. Na ife baka mukuje. Che nchepa liza Katonda. No zalo olozaba na ameka bazadde ku jimu ya mzee. Banje. Nate mutu malinya. Naye mzee yi mwana wange ya mutu na wandikira mzee nga musaba erinya. Na musaba erinya. Diayo weli. Kuwa mfura wenga nyo Bible. Nani njagala yo weli. Mani Bible ensiwe ya jiruwa obuwade. Obwali butabavubuka abalenzi n'abato. Kaba kabona. Oba Katonda yaita yo weli. Mutabani wa peso weli. Na munga mantijangu ensi o double ensi. Yaita yo weli. Yela Bible yo gira kuyo weli. Ngo mununuzi wensi. Kakati. Nani njaganyi ni yayo weli. Wendaliwa nikana ngamba. Ah, my daughter oyo Museveni. Ate nali signing out. Na signing lako nevinte vina. So, yali sanyukila na nyo nali signing out. So, kati yona, na state ya usoma na government inga manja. Pulira. No. Tekeza la iba kuwa iliza. No, omuntu wanyika mungu omuntu. Okay. Yes. Tu ino kusomu wazwa kwa tuitabu. Bofuna mkisano fana, tasa nakuwa garanga gwe. Oba muwozi, oba mikuwa noja muwozi. Yes. Kati tu ina abantu batu wakala nga bawagizwa Museveni. Yeah. Nga batu wakala kwa tuwagira president. Nina abantu abanjagala nga bakwa no ba general muwozi bandaba na ye. Nga ne wabataliwe yabalagira yabawa direct. Nti my sister. Yes. What ne what? Nga ne wabagenda kutambula. Ani ka bagambia na bakugamba. Yeah. Na soko za ngamana kama nkulekedde gundi ne gundi. Ende what and what? Tuina abantu abo. Kati abantu awulusi batu wayo ka something. Obo olina kugulia akantu olina kuwayo kano. Yeah. Kati buli kintu tuina abantu balaba nti muzeyi akituwadde. Ne batuvuma nnyo nti n'akamotoka kooyina mbaddewo before nga nina emmotoka ezisukka mu kkumi. Nze kuva dda ndi mukozi nga nimufunyi nga sinaba nakulaba muzeeyi nga nina emmotoka ezisukka mu kkumi nina fuso zange nina biki nina biki before naye buli kintu kyoyina kabeere n'owonywa akasoda kano balaba nti muzeeyi olya sente zaabwe sente zaabwe musolo Museveni Museveni ng'ate abatuvuma babadde ne muzeeyi for 10 years, yes. 20 years, webali by the center, teba vao, teba kiza na kuvao, we waka jawo. Bakula bangechi, zivugwe yaka, jatana naza na miyaka ya weka. Anandama na kulia umiyo ni gawela asatu. Nenga bali bali dobu mbina umine mbuto. Zaba fukila probe, mbafu na nendwa dewa center. Nganama mba zitaka ne mauli, ne muzila bako, orina aziku mwanya, ne mamu kwa na baby fanani. Nego waka jia, tonafuna wade miyo ni atano. Nene koyina kobadde nakukotobedde ekyala ekyala ekisinga okunnuma.